Kwa nti sente za agenda tezinadda. Chikosa nyo aba private sector. Aba private sector bafuna loans. Niwe tuwa wuku basa sura. Na wuku bafuna ikizibu. Mbate nsaba nga lead of government business. Olabe ngelichi wetu kula kukawai ya kakali mu public finance management act. Project says is crossing omwaka ogumu. Kwa nti sente zino. Aida parliament. Is the voting up with protest over basically kira the local government? So we're looking at contractors to Bafuna, Bozibu, Gabu Bafuni. Bweba tiyabakulembeze mu district yeka kumiru abanyonyolo obuzibu basanga mu kusasula ensimbi za contractor n'emirimu ebirala olw'ensimbi eziba zatwalibwa mu kittavu kya government ate nezirwawo okudda ate nga ne bwe zikomawo ziba ntono nnyo kwezi ezitwalibwa. Wano ne RDC weka kumiru retired Major David Matovu agambye nti waliwo obwetaavu bwa district okusigaza ensimbi ezibaweebwa mu buli mbalirira ya buli mwaka ama era nako sente zaabwe aba health zadayo zebyuma zebitanda mwana mifaliso banista kawandise loza sente government yemazo ziisa nga tuli de banja nomuzimbi zali badde zitekebwa mu kafunda somewhere nezibera committed nikitangu izi mbera contract tukusasira endoza ituvude mukola nekikwaya kirango kabire ya maziga mpola mpola. Wano saba minister Robin Nabbanja wategerezanga parliament wegenda okugonjola ekizibu kino amangu ddala. Hawa gambire esete zikagarukaye za contractor mkwenda kunihiza ngu parliament eja kuhikara obwire utali wahara baitu mfeb January feb cabinet ya karabia ila nyo karabia ila kuma wange government kamarai please the speaker wa baitu we are still in recess. Kiarera ba yeyo parliament ba itali agenda tshibairo, but when parliament comes back from recess, we shall handle the supplementary budget. Kani the state is open. Saba minister atadde abasawo bonna kuninga mugwango okutekesira mu kubangula bannansi ku ngeri y'okwewalamu endwadde kw'ossa n'abantu okufaayo okufuna obujjanjabi mu budde. Kugamba ngu tulole abantu baitu bali bwomezi. Baitu kandete tukubagamba mukole bintu nka government ekikusoka mulengu mwekebeize abakyala otalinda kulwala okwekebeza akasika kokwekebeza bakanyolekerawo tujo okwekebeza sukali okwekebeza abasaija okwekebeza mukaba telegram kurongo mukola kitukagamba yes abantu baitu bwomezi. Minisita omubezi w'ebyentambula akakasizza nga gavumenti bw'egenda okukola buli ekisoboka okulaba nga bannansi bafuna obuweereza. Gavumenti egambire muzaale abaana abarahinza ekisumbi ekyakalulu muzaalibwe kimala kyara n'abasajja muzaale kandi kakasa nkonda muzaale mpuli nibagamba ebitabu sente zikagarukayo bakujja sayinza ajja kulwana sente zigakulagula ebitabu baitu ati kuruga kyaleero abakozi kawo abalinsi kandi mweneme kitabu weki nanyowe kutenda kubahereza bitabu 10 nyenke ebiroho. Joseph Sentai, ssentebe wa district ye Kakumiro alaze obwennyamivu olw'omuwendo gw'abantu ogweyongera buli lukya mu district eno, wano n'asaba ne gavumenti erabe ng'ezimba amalwaliro agasobola okutuukana n'omuwendo gw'abantu. Professional growth A81 regional prime minister eri 8.7 compared to the national one which is 3.7 okusobola bulola ngu A81 eri abunomo. Eitaka eritwaro tuli milioni 20 na abuire bunu tuli milioni 50 nilio limu eitaka tiliku eyongera.